ekirabo kiriko amataali tekinoba kino kyawa naye abakazi bonna baagala ssente kankiwe zonna ze nninamu kijja kumpa enamba y'essimu jalaba ekiddako essaawa yonna. Hello. How are you? Obulamu buli butya? Obulamu bulungi. Naye kyenjagala kyangu nnyo olaba nkulabye nange nkwegombye naye kyenjagala okukola just mpa buli namba y'essimu wompa zino ze nninamu bitesigale tujja byogera walayi nkwegombye nkwagadde sijala boda nze muntamako kimu gogenza okundabawo nti nga ntunuulira ondabye nsaanidde okwagala omusajja nga gwe wa boda otonzaala wano nno nsaanidde okwagala wa boda towalizala ino inamuko kasente lwakundaba nga ndi ku boda boda inamuko akase gwempe enamba y'essimu lisigale tujja kulaba wala kiriko amataali Allahu akibaru wala kiriko amataali Allahu akibaru naye mwana gwe Shiba ng'oli muzibu nnyo nze ndi eri enjala ennuma oli mu kulya kakomando wangambye ogenda wa boyfriend byabadde bitya olaawe nagenzeeyo weyamaliriza byakola naŋŋamba ŋŋende ssente agenda kunteera ku ssimu n'essimu mukubira takwata nosooka ompeeko nange ndye ku byokulya kuba siri bulungi kwata naye tukumalaawo okukola ki kambaneza ekyeggulo tetulina kyaggulo kuba yakubirakawo boyfriend we yenalina goyina asobole okusinikira mutwala tufune ekyeggulo nezenkya tetulina ekitegeera naye tugenda nnoonya nange kanyamukeko waggulu mwana soke nonye ku airtime kubire kuba ennina muno mu ssimu alamwe okwanibwa boyfriend obutalinamu laba ekyana gwe bannange muwala gwe nzizemu era nenkusanga naye lwakikkiriza nompa obudde omutima gwange nga guŋŋamba ggwe nzuuno naye kaakati ndi wali ompa ku ssente okyazina sente baneeraba nva waka ssente zirese waka ku mmeeza naye woba osobola olibadde onesiga ntugenda ffenna ewaka nenkuwa ssente ezo mukwano naye gwe ondabako amato mpita kapa ate batya ne naawe oyagala kundya simusezi sirya abantu teweebuzaabuza ŋŋamba kunfumita bannange omuwala gwe laba byozzeemu ate nesiga tugende ffenna nguwe ssente tusigale nga twogera ejja kumpa enamba y'essimu naye tawaanya sisobola kutawaanya tugenda bugenzi waka sente ziri ku meeza nzikuwa ogende ompe enamba y'essimu tujja sigala nga twogera mukola nesiga tugende naawe okakasa sirina buzibu wallahi tugende waka sonko katonda njagala wallahi ampadde ekyana kiriko amataali agalenzi mwentyo zigendo papa mugira mukanule munye bajja okuziwereba mula olibadde onesiga tugenda ffenna ewaka nenkuwa ssente ezo mukwano naye gwe ondabako amato mpita kapa ate batya ne naawe oyagala kundya simusezi sirya abantu tegeeza kunzina bannange omuwala gwe laba byozzeemu ate nesiga tugende ffenna nguwe ssente tusigale nga twogera ejja kumpa enamba y'essimu naye tawaanya sisobola kutawaanya tugenda bugenzi waka sente ziri ku meeza nzikuwa ogende ompe enamba y'essimu tujja sigala nga twogera mukola nesiga tugende naawe okakasa sirina buzibu wallahi tugende waka sonko katonda njagala wallahi ampadde ekyana kiriko amataali agalenzi mwentyo zigendo papa sanyusa okulaba kale osobola okutuulirako awo tuulirako awo olaba nze wano wembeera sirabangako wa boda alina ennyumba wiiki neddaleka teweeraliikirira teweewuunya ife ebintu twabigonza olaba nze nvuga pikiki ya gogo ey'amasannyalaze ez'amafuta nazivaako pikiki ya gogo eyo kusobozesa okukwata ssente n'oziseevinga nasooka givuga ku looni nenjimalayo
nenkola mpola negula ebintu by'omu nnyumba obulamu butambula. Piki ya Gogo banayi nnungi nnyo ensobozesa omuvuzi yenna okusevinga ssente. Ne kati kamende wali ndete ssente ze nabadde nkusuubiza kuvuga enkuzeeyo kale. Ekituufu akasajja kayinamu nabadde nkazala wirawereere singa namanya katuli eri tubonaabona tubula n'ekyokulya. Sente ze nakusuubiza ziizino njagadde ntukirize ekisuubizo kyange kanzikuwe nze nkole ki nkuvuga enkuzeeyo. Sooka olindeko naawe saagala ssente saawa zino. God have mercy upon us. Njakulaba kamovi pulira n'otulo totukuluma. Kale let me act as a pillow. Let me act as a pillow. Webake wano nga olaba ku firimu webake wano mpolampola mukume webake wano. Songo Katonda njagala. Songo Katonda ekika kirabika kikkiriza kirabika kinsiimye. Kirika amataali bannange. naye ng'ototunuma. Totukuluma. Niwe olaba waneno beera free wano ndiwonze kati olwomutwale mu kisenge weebake. Tugende. Tugende eri okay. Mpolampola bambi ototukuluma. God have mercy upon us. Tugende mpolampola mu kisenge weebake. Genda mu kisenge weebake. Sente ze nakusuubiza ziizino njagadde ntukirize ekisuubizo kyange kanzikuwe nze nkole ki nkuvuga enkuzeeyo. Sooka olindeko naawe saagala ssente saawa zino. God have mercy upon us. Njakulaba kamovi pulira n'otulo Totukuluma. Kale let me act as a pillow. Let me act as a pillow. Webake wano nga olaba ku firimu webake wano mpolampola mukume webake wano. Songo Katonda njagala. Songo Katonda ekika kirabika kikkiriza kirabika kinsiimye. Kirika amataali bannange. naye ng'ototunuma. Totukuluma. Niwe olaba waneno beera free wano ndiwonze kati olwomutwale mu kisenge weebake. Tugende. Tugende eri okay. Mpolampola bambi ototukuluma. God have mercy upon us. Tugende mpolampola mu kisenge weebake. Genda mu kisenge weebake. Zokuse. Okuba ng'otudde n'ate nzondeseeri. Nedda. Badde manyi kukoyezza naye nga kakoliko obumulemu kwe. Kakati mukwano badde nsaba mbeerewoko wano ennaku nga 2 ku 3. Naku 2 zokka. Naye guba mwaka nze sikuyinako obuzibu bannange. Naye guba mwaka. Ebyo olaba otya? Lwaki? Tukola ki? Twesa ddala ebintu byonojja ne tukola kino tukubeerera ddala wanino ffenna olaba otya? Nenkuwaza mubeera mukazi wange. Tekirina buzibu. Kati olaba bwe kiba bwe kityo kino olibadde tukola olibadde ogenda n'okyusa engoye n'oyambala bulungi nnyo n'ogenda n'oleeta ebintu tandikubeera ddala obeerera ffenna wanino tolaba. Kirungi. Kati kyetugenda okukola ogenda leeta ebintu era nikubeera ddala wanino ffenna olaba eno heremete nesowani be bajulizi n'ebintu ebiri mu nnyumba kati nkuwasizza onokuba leero kati oli mukazi wange okitegedde. Era mbala ogenda oleeta ebintu ebimukwano. Olesa Katonda njagala. Alina kumageza ayogere. Omaliriza okwambala Maze. Kale kati ogenda leeta bintu byo si ekyo? Genda oleeta ebintu naye ogenda kwesa eddakiika nga mmeka okubanga okomyewo? Dakika ndowooza nga 3. Eddakiika nga 3 tekirina buzibu genda oleeta ebintu byonna n'ebintu bireete. Nze bba oli mukazi wange nkuwasizza. Kale kankomewo. Mazima wanyana kimu kyokka ekimu. Songo Katonda njagala. Amataali bannange. Songo Katonda njagala. Katungulu mbeera nkusazeeko. Yingira. Ondabira wa mukwano otuuse. Ewoze wena nakuwerekeddeko. Iye.
Tusanyusa okulaba nnyabo. Kazi. Kale. Tulirako bana. Nini nawe ebintu ate otadde wano eno gw'oli wa wano. Ebitwala ebintu mu kisenge kyaffe bannange. Tusanyusa okulaba bannange. Wesa baana boy. Oniyo ekitya? Sonko Katonda njagala. Sonko, essaawa yonna. Waiteeka okulaba mu ono mukwano gwo muganda wo muyita otya? Mukwano gwange era mbadde mbeera naye. Obadde obeeranga naye? Just mukwano gwo just. Mukwano gwo kale bwe nkola bwe nti abakoze bubi kanamba kateekaawo. Ono mukwano gwo potebo kawala kalungi. Olina n'obunnya mu matama. Okirabye yange njikubyeko essimu. Kale. Mukwano. Tumaze teekayo ebintu byaffe munnange. Nsanyusa okulaba bannange. Kuggwe kwenkomye. Abakazi nga bansumbuye. Finally maze nenfuna olubirizi lwange mukwano. Mukwano gwono ndoze oba omwerekereko agende tusigala osigala ffenna. Yaza. Mukwano. Mwerekereko. Katonda njagala. Kirika amataali. N'ekikazi kyange nga mpulira nkwagala nnyo mukwano. Wallahi mpulira mukwano nzonna gunnuma wallahi shiba. Mpulira nkwagala. Nze nokola eby'omukwano nani nabivaako. Naye bannange kuva nnakufuna wallahi mpulira nga napaakinga naddamu omukwano. Mpulira kunnuma. Okunenkufuna wano ku mubiri gw'omukwano engeri egoko. Kakati nakye mbadde mbuuza mukwano olaba omukazi yenna bw'afumbirwa omusajja alina by'aba amusuubiramu ye. Kati nga gwe omukyalo wange onsuubiramu ki? Omukazi era nkusuubiramu bintu bingi nnyo ng'okunjagala, okunkolera ebirungi, okuwa abazadde bange respect, nange okumpa respect, okutwaliza wamu, okusuubiramu birungi byereere. Watuuse dda. Shiba nzigula ngenda kulaga omukwano. Nzigula pa nina omukwano. Nagunoonya omuntu gw'enguwa naye nga sinnamufuna. Hello? Baby. Ngenda kukubira naawe. Ngenda kukubira. Kane mukazi gwe mpulira nkwagala wanna. Daddy. Wangi? I feel like susu. Wangi? Njagala pama. Legendo kole kuduka. Ezo, zibombo! Olwokubiri onabadde nkubira. Hello? Sonko nze Jojo. Ye mukwano. Okwemiti nga tugenda kukola tutya? Okulaba. Saa 10 ngenda bba ntuuse wa Isaac tujja kweraba paka sawa nga 4 ez'ekiro then twawukane. Ewa Isaac. Yate Shiba ali atya? Ono mukwano gwe Shiba gyali talina buzibu n'ekyo bumanyize mukwano gwe simwagala ate gwe bwe nkwagala. Nze sinakisagala ebyo bikazi by'amabi n'ebyo. Njagala ka small cylinder portable size gwe kennyini ka Jojo. Asobola beera wange ekifaananyi ng'ate nze njagala gwe ku mutima. Nze ndi ready. Kale Jojo wentu kwa Isaac ngenda kubira beera ready. Chokagira mu kasikati oba kateete toyambala empale empanvu. Kati bw'otuuka nkubirako okwo. Kale. Yengaludde okomawo. Shiba. Shiba shishi oh baby kiki ngoluddeyo. Ndeye manju mukwano. Njamu kulerera ko mukwano. Kino ekikazigola ina kutegeera. Wena pamuze nnungi wallahi oliko nanye oli kama tali oli n'ennyamuga wallahi Shiba. I love you so much baby. Ne Shiba nfunyemu ko program nina omulimu njagala genda kukola. Nja komawo ssaawa nga 4 ez'akawungeezi bampise ku mulimu ye. I love you so much. Eyo omusajja ono bannange sinanaadde okumala wiiki n'omwezi tegunaba ogwera atandise obwenzi akwana kyali wange. Musajja si bangu bannange kyokka nali nsuubira bingi naye alowooza nze sirina banjagala. Kule kano kagaayi nawe bagiikali ewaka kajje wano
Kalire mu nnyumba ye nyini ate tajja kitegeera. Hello. Aliota champion. Gendi shiba oli otya? Naye mwana gwe ndi wano namumanyi nafumbirwa Sonko. Era gwe Kalire? Mwana gwe naye kyankola. Sajja mwenzi, omusajja yakwana kyali wange. Naye kaakati omukimanyi njagala tuteese nze naawe. Njagala ojje wano nga brother wange, ngenda kwanjulayo nga brother wange. Twerire mu nnyumba ye nga takimanyi. Naye nga bafuluma n'agenda n'akola, naye nga naffe ne we twerya. Kiraba otya? Okimanyi Shibe njagala gye nkwagala musiiza butajja. Bannaaye ate gwe nja kwagala. Ne bw'oterako no question kati nzijira n'ogamba kujja kati nsobola okujja buno obudde. Kale kangu tukusindikire naye kebera ku WhatsApp y'olabe. Ngenda kalaga obwenzi super. Kulaba bannange. Utajeje mukwana kunyiza obwedda wallahi. Kazi kalumi wallahi bina n'obunya mu matama wallahi. Yete mchana. Oli nawe muleke. Olanze okuva mu mulekerako nga mujja n'enkulaba n'enkwegoma sanga kazi binene nze. Esawa yonna. Tontono small and slender, you are so beautiful wallahi. Tushegede mukwana kunyiza obwedda. Nani nzijanga kwesunze. Twayagala empola step to step tutegede. Obudde bugenda no leka tugire. Yingira. Ewa na yemze. Yes. Sasa isokula. Nani sasa isokula Shiba? Shiba mbadde okumisinga kyolino mmanya. Nawe tugenda mu kisenge kye. Tugenda mu kisenge. Kale twali bizibule ku kyolino mmanya mbadde okumisinga. Mwana gwe nange wembe. Allah. Naye omusajja bannaye kangene twala essimu eno twerekodingi nga twerya ajja kukiwulya male musindikire vidiyo naye ategere we kiruma. Shiba yafumbiddwa nandese mu nnyumba sirina kyakulya. Ennyumba gye nsulamu ya bbeeyi $6,000. Ati nkoze ntya? Ate nabaddeko okwo n'essuula. Ati ngenda mulimba kinafunye olubuto. Okampe ku ssente. Mugamba olubuto ngenda lugjamu ate ndi mwana wa ssomero. Kansooke mukubire wano essimu. Kakubi kano kasaka ku simu abakushuwa. Ndabe. Hello? Hello Sonko. Oli otya? Mbadde njagala tusisinkanemu. Obadde oyagala kunda tusinkane waliwo eri gye twalire wa mukwano gwe. Seye wa mukwano gwe luli gye twali. Obadde oyagala nkusangewa. Mbadde njagala nga wakaweta kukona ng'ewaffe we tuba tusinkana. Awo nga wakaweta. Nina benjagala okugeramu kunanga. Kale kanzije. Oba yagala kuŋŋamba ki? Kangendeyo mulabe. God have mercy upon us. Tonkwatako. Sonko kimanyi nti ndi lubuto. Oli lubuto? Ni mwana gw'obadde ki? Nze yabeera nawe omulundi gumu gwokka bwe guti. Sinakoma na kungulu just bwe nsayingira namuda. Ogambye nti olina olubuto. Sebo wali omanyi oteeka mu kikonde. Nange mwana gw'obadde ki? Kale anyway, zaala onamala ozaala omwana ng'omumpanga mutwalira maama mu kyalo. Sebo komawo. Kiki? Nze ndi mwana wa ssomero. Oli mwana wa ssomero? Olubuto luno tugenda kulugjamu. Nange sente zijjamu embuto sente nnyingi emitwalo ena miramba soko bagenda kujjawo emitwalo ena. Sebo Sonko, ani gwe oyagala okutta? Kiki? Mitwalo ena nze nina omusawo wange gwe neesiga agenda okulugjamu. Yansabye akakadde kamu $7,000. Eki? Kadde kamu $7,000? Mwana gw'obadde ki? Banno banywa amajjaani ga 2,000 olubuto ne luvaamu. Genda ogule amajjaani ga 2,000 oganywe olubuto lujja kuvaamu. Sebo Sonko, amajjaani tugagule ne taata wange. Wabadde osiwayiganga. Kati yakomyewo emukono baamuzizza emukono. Tugende amajjaani tugagule naye. Allahu akbar. Obadde kirindako. Okusimanyi nakumanya.
Sonko oba toyina ssente tunda piki ojja mu ssente oba ogimpa ekitundu ojja mu ssente zigenda okujja mu luno olubuto so alukuuma olina okuddayo ku ssomero nsoma nakugamba oyambale n'ogaana Sonko wagaana ne kale kange n'ekirowoozeemu nko ndabe togenda kuddamu twogere yanguwa Sonko ayagala tayagala alina okuzimpa nze Jojo wazimpeera bw'ati biyara bupya sindikira ku mama mu kyalo ate buli oluuzi olujja katale nina okulwambala bonebone nga Katonda yampa ekibala wemaata zendya ku kibala kyange Sonko wabusimanyira kumanya bannange bukyanga newagaawaga leero nalinnya y'amagye oyokana akaana kasomero Sonko sente zino ngenda zijjawo okuva mbini ebizibu by'akaana kano banga kafuna olubuto ye kansooke mukubire ndabe kuba n'enjala ennuma Halo gwe Sonko olina z'ofunyewo okosooka onteereko okwo kuneeno kuba n'enjala ennuma ate nina omwana wo mu lubuto mukwano nga sinafuna ssente nakavaawo wooli mu bulamu kusimu kuno ninako omutwalo gumu mu 7 zokka zenna ate nange enjala ennuma sinafuna kyakulya kati ky'oba okola teerako ogumu ennyo osigazeemu 3 z'ekikomando w'ogaana nga nkubira taata kale kankuweerezeeko ogumu ennya nsigazeeko 3 y'ekikomando nga bw'ogambye yeyanguwa kataata bambi kazitaddeko ogumu nnya kanyambuka enjira nfuna 9 nga bwe nninda akamu 7 Mukama Katonda wange ntaasa mu kino kuba mpulira ebizibu binnyiza obuzito bingi simanyi na kumanya naye omuwala ono muwa pikipiki yange oba ne piki yange gitunda mu lwakuba ajja mu lubuto disika ngende mugambe pikipiki eno baagibbye oba kesise eyagiwambye mpita mu kibuga disika nkwate TV eri gye nnine waka mu nnyumba nagigula bbeeyi ngimuwe mugamba ayizawo kwogula mu kimanyi asobola okkiriza muwemu TV gy'aba atunda ate nkanye obulubuto alugjamu oba alugabira muntu mulala nkiviiremu awo kijja kunkolera piki kangi paakinga ngireke wano Sonko essaawa yonna Every day I need the burudi of racing. jangu bano tutera okusinkana wendi wano eno jangu olabe ekiriwo Jojo mukwano onansonyiwa olaba mbadde mpita mu kibuga KCC piki yange n'egikwata n'egitwala biki byennyumiza Jojo mbadde nkusaba olaba njiyiza ndeese TV yange eno giraba smart nagigula $7,500 mbadde nkusaba okkirize togaana otwale TV eno ogitunde osobole okugyamu olubuto olwo tuve mu bizibu bino bye tulimu Jojo naye Sonko essaawa yonna amale gakuyamba nkwegayiridde gendo yeetunda eyo kale Sonko era siviiriddeemu awo ekitanda n'omufaliso nakidda mu pawundi wodropu nagijja mu gift ate ne kapeti nayo nagijja mu joosi banaye siviiriddeemu awo ne Sonko mugjeemu TV zendya ku kibala kyange